Kaakati bamalaaya bantu bazibu nnyo. Asobola okukussa ng'akuba enduulu naye ng'ali mu lukwesikwesi lwa kukubba. Kaakati omukyala gw'olaba oyo malaaya kyokka nnakawere. Abadde yaakazaala omwana nga yaakamala ndowooza ennaku nga ssatu nga nnakawere naye ng'ate yeetunda. Omusajja yazze n'amulamuza bulungi nnyo n'amugamba wange tugende twesanyuse. Omusajja ye takimanyi nti omukazi ono nnakawere. Malaaya ono n'akkiriza bulungi nnyo bagende beesanyuse era n'amugamba ssente mmeka? Malaaya n'amugamba ojja kumpayo 5000. Ee, omusajja ng'amugamba kale tugende. Malaaya alina ennyumba ye gy'asula, asula ne mulamu we. Kati batuuse mu ruumu munda beesanyuse, malaaya bamukwasizza ssente, olufulumye ebweru atandise kukuba nduulu. Ssente z'omusajja amaze okuzikwata, omusajja ali mu nnyumba munda alinda malaaya beesanyuse. Malaaya ate ye atandise kukuba nduulu ng'atandika okugamba nze ndi nakawere oyagala kunkwata olina gusajja gubbi wolololo kyokka ssente z'omusajja akola ki? Ssente z'omusajja azirina. Omusajja olufulumye ebweru agenze okulaba abantu batandise okukuŋŋaana nga ssebo malaaya ali kulaya nduulu. N'amugamba ate ggwe kiki? Ndi eri munda nkulinze tukole ebintu tuveewo oli eno oli mu kuleekaana. Bw'oba togenda kunkolako nga togenda kumpa mpa ssente zange ŋŋende. Mpa ssente zange ŋŋende. Malaaya talemedde ssente z'omusajja. Malaaya alemedde ettaano z'omusajja, alemedde ettaano z'omusajja. Kati yeno engeri abantu bano gye battibwamu mob justice nga bamalaaya be babireese. Muddawo ne muwolereza abakazi. Naye ndowooza olaba ebintu abakazi bano bye bakola. Asobola okukuttisa. Kyokka singa abadde musajja nga y'alidde malaaya ono n'atamuwa ssente, singa olaba embeberezi eri wano. Omusajja ankozesezza, tampadde ssente zange, ngwingwingwi, nze njagala bwe ziti. Ezibadde 5000 nga gifuuka emitwalo egi, nga gifuuka 50,000. Bamalaaya bwe batyo bwe bakola. Muteesa ssente endala, ate ne mutuuka eri ate n'akugamba nti ayagala ssente endala. Ensonga bwe ziva mu mmwe ne zigenda mu bantu, bakusaba ate ssente empitirivu. Abantu nabo bennyini nnyini tebasobola kubeera ku sayidi yo ggwe omusajja, era baba bagenda beera ku sayidi ya malaaya. Kati eky'omukisa omulungi, omusajja ono ku katundu babadde bamumanyi, babadde bamumanyi. Ebigambo by'ayogedde abantu ne babikkiririzaamu, era malaaya afundikidde y'aswadde. Imagine oli nakawere tonaba nakukala eh, oyagala kwetunda tolinda nakuli tolinze nakulinda owone kamba atuuseko akatambi kano mukerabireko vidiyo yiiyo mugimpereka like etambule tuke ku buli muntu. Owulira bulungi nga mmanyi agenda genda kugula sumbuusa za luki kuwaza ŋambye maama nkulayirira nze mundabidde ebbanga era bwe ndukuta 5000 nezimuwa ate bwezinayingirawo nagamba ngenda kujja nkulabe ne nga nze nasiibwa wano nefala ayagala kunnyingiza wano mbu mulawo agende bwajja ndabe Mwana wa mama nkyakujjira nkyakujjira bwe muwa ssente nyimirira wali eri nyimirira nsirika bwe nti omwami ono avaayo azikiza sitoovu awo ndaba nyimiridde tamanyi kyendiko simunyeze tanyeze kuba bwe nenzaliwa bwe ndaba ekintu kidakika nga makumi aga ninga nasiiba wano nga baagala ebikuta bankubira amasimu nenkwata ekkubo nempitawo nengamba nti oyo abeerawo nja kudda nyinza okudda olundabye oluddeyo ko nze nduddeyo ku kinsi embeera wamugamba kati okoze otya awo abadde akwatira 4000 naŋŋamba balasiwo omulaba nja kukulaba siina budde tuli bumu aŋŋambye oyagala kunkola kinesonyiwa naawe biki koze kale nompa sente zange ŋŋendeze sikulinako buzibu wazimpeereddewa wazimpeereddewa soose kukwana ekyo ekisirani ekimanyira jasayase byonna mbyaseyase byonna mbyaseyase byonna mbyaseyase obadde ki muganda wange wawe wa taata wange namumitingira mu kiyigo ekyo jjo wali eri lwali lwakutaano tuyimirira mu kiyigo wali eri mugamba okoze otya oyo omukazi aŋŋamba nkyali nakawere ningamu kati nenaku nga ssatu ojja kutta wemba nnimba nsaba Allah njavuwaze nze bino byenjogera bigenda kunswaza naye bimpeera evidence. Mpeera evidence. Kitutte ebbanga kiyinza okukomawo okuva wewandabidde ng'ozikiza sitoovu. Tuyite wano wonna tuyite mu kyalo. Kituufu abeera ne mulamu. Oli gwagamba abeera ne mulamu. Kituufu. Yes. Ono ategedde atya nti amugambye linda mulamu wange agende. Nange mwana wa nnyabo omuwala n'asooka n'akuwa ne kati nanyingiza walirowooza olwala omufuuye nti kimpadde etta. Oli wakuba ekateni nanyingizako bwati nga yenze n'abanga amwenya nazaawo kateni ne basigala munda ne basirikako nze ono ajja kunfuula fala mbeere wano nyumire. Ono asula wali ewa maama Nkwata Jimmy. ekkubo ne Nga nawe enju Bwe nkutte ekkubo yakabi. ne ŋŋenda. Ne maama wanna oyo Wayise maama eddakiika oba wanna ono wayise ono enju ndowooza eyali essaawa oba mmeka? eyali ekutte omuliro. Oba mmeka? Taata we. Nkwate Ye taata ekkubo we ono musanze omuto. ayoza. Woolundabye wano nga nakaweta bwenti ne ŋŋamba wano bajja kuba bawulira bye njogera. Agambiddewo waluddeyo. Nakugambye omusajja abadde awulira ng'alina kyawulidde ng'akunyega. Bannange olabye bwe mugenda obonaabona mulye n'amazzi nga sooleza engatto ky'oba olaba Ate ttaano zazikuwadde. bwofaanana. Asigaanidde kati mukole ekinga oyo ayagala zigaanira sente zange so nga nze nsobola omuteekako embeera yonna emulaga nti wandimpadde sente zange nondeka. Kituufu asula ne Olaba ebyo mulamu we. ebibaafu nsobola Namweereza okubyasaayasa. Kawere. Nsobola okubyasaayasa, tewakyali byabujulizi, nsobola okubyasaayasa. Wazimpeereddewa wazimpeerera mula ajja ogeze wali gula mmere mula yandabirako ng'afuluma olunyumba oba ogenda mu kikoni genda naaba. Abadde atudde mu mulyango wenjerudde wali bwe nti nemugaasa Ebintu abireke bireke. n'ayimuka. Anti yasoose kuba enduulu muno omubbi. Olaba bwe batta abaana babe. Ali mu ddirisa Wali alaba waliwo kyava yeesika nze bw'ati mpulidde ngenza kuno. okutuuka bwe Omulenzi bamuzaala nga ndaba wa kigo ky'ababbulaaza akwana muwala wali mu kakoona awo naye nga bamuzaala awo kati wamukwana amutwala ewuwe wamala omutwala ewuwe bategeeraganye oli ali ku gundi wabbali waati Kati obadde ozze omulenzi baali bamuyita God. Si y'ensonga Banne enkulu. omuwala yakuba enduulu Ewange wala embeera jjukira bwali kumpi. busibye Era nsobola omutwala Walala, ewange singa tuba baava mu bbala tutegeeraganye, bonna nga si tebakuba yasoose. enduulu omuvubuka nga Okitegeera tebamukuba bulungi? bitafaali nga Naye ekizibu kiri naye ng'obali wafiiridde kunneekubisizaako mizimu. Nga wali nebambi bagenda okukebera omwana gwe basse nga mwana wa nga mwana wa kano naye ng'omukazi ye yamu Odinga. Ensonga bikuta ani gwamanyi bampe sente zange ati bazimpe bazimpe taata tugende ku kkubo wali bakuŋŋaane ja tugende jangu tugende ku kkubo bakuŋŋaane nkulayirira tagenda kulya zange soose mwana gwe. Sente zange asobola okukkiriza. Naye gozi muwereddewa ssente. Azimbaledde wange nze okukwata baafu y'omwana wange kino. Sikyabanja mala pasa bibaafu bakubira enkola nzitotisiwayanga ku muntu. Omuyita mulaba wali. Papa nfuna. Ate eno ojja kati yasaako. Tosiwaliranga kuki. Yasaako. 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 Tuvudde ku ki? Njagala kunziba kimanyi nsibaano nzekwa. Kimala kimala. Yasaamirira. Muleke. Gwe. Namulabyeko ddaawo. Gwe. Simanyi. Gwe. Mbitekemu abapoliisi bajje. Muteekemu ajje. Oyasaamirira. Naawe Ojja kumpa oyasaamirira. sente zange. Naawe oyasaamirira. Sooka olinde. Tugende mpola. Tugende mpola. Bw'onooba oyagala Gwe tondikodinga ate. Nze bwe mbagamba nti abakyala bano balina favour mba ntegeera bulungi nnyo bye njogera kubanga tulabye bamalaaya bangi nze mbatuusizzaako wano eno sagaza bamalaaya bangi ng'omusajja bagenze ne beekola ebintu byabwe ebyekikulu malaaya bateeseza ssente endala omusajja n'alya ate malaaya n'amala n'amugamba nti ayagala ssente ki nti ayagala ssente endala. Waliwo gwe bateesezza 1500. Eyo vidiyo nagibateereddeyo gy'eri yajjo bateesezza 1500 we bamaze okwekola malaaya n'agamba tayagala 15000. Omanyi kye kitegeeza okuba nti weegasse n'omukazi ekiro kirama n'omu 100,000 ng'olinga ng'amuguze ku Serena. Kakati ye malaaya oyo. Kati ate ensonga zino bwe zituuka mu bantu ate abantu babeera nnyo ku side y'abamalaaya ku side y'abakazi gwe omusajja mwana teri agenda naku kati mbuki. Mbuki ozannya n'okuzannya bamalaaya bantu bazibu nnyo nga bw'okiwulira. Kakati olwaleero kituuseewo ng'ate malaaya gwe bawadde ssente n'atawaayo. Waliwo omusajja yagula malaaya. Bwe yagula malaaya, malaaya teyamulya. Baateesa bulungi nnyo ssente n'amugamba nti tugenda genda ewange gye tugenda okukola ki okugumalira. Tebaateesa ssente nga bali eno aa yamugamba nti jangu tugende ewange gye tugenda omalira ekintu kino. Oba okitegeera omusajja n'akwata malaaya n'amutambuza mpolampola mpaka ku kaluumu ke. Baba banaatera okutuuka ku luumu ate malaaya nga ssente ayogera nnyingi. Omusajja n'amugamba nze ssente z'onsaba sijja kuzisobola. Vidiyo n'eyo nayo nagibateerayo. Omusajja bwe yagamba nze ssente sijja zisobola, malaaya n'amugamba nti nze ssente zetuterega ze nkugambye ogenda kuzimpa 150,000. Jala 20,000 malaya ng'azaagala. Omusajja n'amugamba nnyabo onsaba 20,000 oba 15 zaaki? Nkuliddeko, nkukozesezzaako? Malaya n'amugamba onkozesezza nze njagala ssente zange. Omusajja n'ayagala okudduka ku malaya, malaya n'amugoba n'amukwata jeeke. Abantu bwe baakuŋŋaana ate ne batandika okupiininga omusajja. Omusajja akanya kubagamba bannange muwulirize ono omukazi alimba. Omukazi simukutteeko, tetwekozesezza, ssente zansaba nsaba zaaki? Malaya n'agamba nze njagala ssente zange ozimanyi. Nga mukalu abantu ate malaya gy'akoma okufuna abantu abamuwolereza. Omukazi yenna gy'akoma okufuna abantu abamuwolereza nga gwe omusajja bakupiininga tosobola kuwangula. Kubanga ebiseera ebisinga abasajja bano tebatera nnyo okufuna ki? Kufuna bantu babawolereza na bababeererawo. Omusajja baamukwata amataayi ne bamuswazaswaza naye nga musajja wattu alaga ayogeza mazima baagaana okumuwuliriza. Kati olwaleero kituuseewo ng'ate malaya gwe bawadde ssente. Kati obeera otya nakawere ng'oli nakawere waakazaala okyali mubisi. Abasawo bagamba balagira nti omukazi yenna alina okwegatta n'omusajja ng'omaliriza okuzaala olina okuyisaawo ekitono ennyo emyezi egi ebiri ekitono naye emyezi emirungi okuba ng'okaze bulungi nga nabunnya ekaze bulungi girina bba emyezi 3 nga teweegatta. Kati ono malaaya n'olubuto ayinza okuba tamanyi na taata wa mwana wabula olw'okuba nti alina okunoonya ssente z'amata asazeewo yeegatte atunde ebitundu bye ebyekyama nga tannaba na kuwona. Ate akimanyi bulungi nnyo nti kiyinza okumuviirako obuzibu kubanga ebiseera ebisinga omukazi bwe yeegatta n'omusajja nga tannawona ayinza okulwala wansi eyo kiyinza omuviirako okulwala. So kiba kirungi nnyo omukazi n'awona. Kati ono akimanyi bulungi nnyo nti mulwadde yaakazaala nakawere ekimubbisa ssente z'omusajja kye kyaki? N'akuba enduulu ku mizigo wuululu wuululu ogusajja ogusajja gubbi gubbi. Omusajja gw'omanyi gwe mutegeraganye bulungi nnyo. Era omusajja ono ekimutaasizza kiri ekintu eki nti ebimu ku bigambo bye badde ayogera malaya bye yamugambye abantu ne bagamba naye malaya oyo ate abeera ne mulamu we. Ono omusajja agambye nti ono amugambe k'alinde mulamu we ekitegeeza omusajja by'ayogera mazima si mubbi. Bwe batyo bwe batta abaana b'abandi ensonga z'abano abakazi bamalaya abatategeera ebisiraani. Sijja kukulimba. Bakwata oli muvubuka ofunye ogukazi mugenda kwesanyusa ne guddako ne gulyoka gukusibako ekintu okukuleetera okukuttisa obuttisa. Okuttisa obuttisa sikulimba. Okitegeera ekintu ekyo? Aha. Okisangayo, okisangamu, okisanga mu bakazi. Naye byebyo biri ku sayidi eyo. Oba okitegeera? Byebyo biri ku sayidi eyo era malaya amaliriza ssente z'omusajja aziremedde. Agambye sizikuwa. Omusajja abadde ayagala kwasayasa bintu. Abadde ayagala kwasayasa bintu bya mu nnyumba naye amaliriza munnange nga yeekomyeko n'agamba owange kambireke sigenda kubyasa ssente ze ng'aziremedde. Kati singa omusajja ono yabadde akozeseza malaaya ono n'atamuwa ssente, Allahu Akibar, singa kamukutte empale bwe kati nga kaginywezezza nga n'abantu abalala bakuba, nga n'abantu abalala bakuba, nze nkubuulira nga nabo bakuba bagamba gusajja gwe lwaki mugira abakazi ololo hege ta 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 okumupiiningira obwereere. Oba okitegeera ekintu ekyo. So byebyo. Ebiri ku sayidi eyo mpa endowooza yo mu comment section. Mbaagala nnyo. CEO Michael Uganda YouTube channel kwoli, mwebale nnyo okuba nti ate mugoberera, mwebale okuba nti ate musubscribinga, mwebale okuba nti ate mufollowinga. Mbaagala nnyo mwena mwena. Omukama Katonda abankuumire, abankolere obulungi obutagambika. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba. Peace and love. Yeah. Abakazi amaguma tebatera kusangika gyemanya. Baagala alina abasinga.